Ngezigadi sawu sawu kutoka kuna kula edi ya yukusale bisolo tutuseko mulufula yokale renga bachinja jinaba subuzi. Benyama bagama antiwa saze olwabantu abatajumide bulungi kugula nyama. Benyama, tuja kulisa maso abasinga. Tugenda kulisa maso katize kumitekse nyama nungi nyo. Nandi wande nange njagala na yesi lina usobozi. Senti wa Alfredo Suleiman Sekanyo agamba nti yabika olw'embeera y'ebyenfuna abasinga balinza abalina obusobozi okusaddaaka babagabire ku y'obwereere. Naddala olw'enkya lw'abasiraamu abantu balindiridde ennyama ey'obwereere. Abasiraamu bajja kusala ebisolo bingi nga ennyama bagigabira abantu baabwe. Agambye nti basaze ente ziri mu 1,700 ng'ennyama ebadde wakati wa gumu 3 eri omusuubuzi ate ng'ente namba ebadde wakati wa kaddakamu okutuuka ku 3.5. Ennyama ye ebadde etambudde naye ng'ebbeeyi nnene kubanga ennyama ebadde ku 1,350 kugisuubula ndowooza n'1,100. Gitambulira ku pesi ntonotono olw'embeera y'ebyenfuna mu bannansi. Kati ate ffene ebitusomoza ebirala era nga mukama waffe bwagambye bwe butale obusibu okusingira ddala kalantiini. Enkoko zibadde wakati w'2.5 nga Margaret Namujuzi bw'annyonnyola. Babalamaze abali mu kutuukiriza empagi y'obusiraamu ey'okutaano ey'okulamagamu bifo ebitukuvu Emeka ne Madina nga bakulembeddwamu yali Supreme Mufti Sheikh Isman Kasule Ndirangwa ne Haji Muhammad Kamoga basinzidde ku lusozi Alafa ne basabira eggwanga n'abasiraamu ba Uganda era ne babayozaayoza okutuuka ku iddi olunaku olw'enkya. Era mu kiseera kye kimu tetwerabidde kusabira basiraamu ba Uganda yonna gye bali n'okusabira Government ya Uganda Allah subhanahu wa ta'ala ajwe emikisa n'obutebenkevu n'emirembe. Basabidde abasiraamu mu ggwanga nabo okufuna omukisa okulamagako mu bifo bino ebitukuvu okusobola okwefunira ku mpeera. Bano bategeeza nga bonna bwe bagenda bwe bali mu mbeera ennungi era n'emikolo gy'okulamaga gitambula bulungi. Bano emisaala Idi olunaku lwa Idi lunaku lukulu nnyo eri obusiraamu n'abasiraamu lwe lunaku Allah luyateerawo. Nabwo ekityo Idi tukisaale abasobola okusala dhuhiya musale. Tutambuza bulungi olugendo tulituuse tulumazeeko era nga tutikiddwa bwahajati ne bahaji. Bakubiriza abasiraamu okusala Idi n'okusala ebisolo okugabira abatalina busobozi nokujaguza obulungi Idi olunaku olw'enkya. Nkubiriza abasiraamu bonna buli asobodde olina obusobozi sala kyosobola ekijja mu busobozi. David Tamale ne Joseph Innocent Senfuma bakusakidde gwe n'okulabukedde TV.